Olwaleero ekitongole ky'ebigezo by'Obuyisiraamu lwekifulumizza ebigezo by'abayizi abaatuula ebigezo byabwe omwaka bbiri abiri, era ng'abayizi abawerera ddala 379 be baatuula ebibuuzo ku mutendera gwa Idaadi oba kiyite O Level ate 111 ne batuula ku mutendera gwa Thanawi oba kiyite A Level okuva mu masomero ag'enjawulo. Bw'abadde afulumya ebigezo bino, Ssaabawandiisi w'ekibiina ekivunaanyizibwa ku bigezo bino, Dokita Hassan Kiyingi alambuludde ku ngeri abayizi abaatuula ebigezo bino gye bakozeemu era ng'abayizi ab'eddaala erya Idaadi oba giyite O Level baasinga kuyita ssomo lya Kulaani ssaako ne Tawheed ate bo abayizi abaatuula ebigezo bya Thanawi oba giyite A Level baasinga kuyita ssomero lya Adab. Mu bimu ku bituukiddwako nti abayizi baffe bonna baakola bulungi ebigezo okuggyako abayizi basatu, ababiri baali ba Idaadi ate omu Thanawi. N'enkola y'abayizi yali nnungiko okusinga ku myaka emirala. Wabula ono alaze okusoomoozebwa olw'abayizi abasoma amasomo g'Obuyisiraamu okukoma ku ddaala erya Idaadi ne bateeyongerayo kumaliriza Thanawi ekibaviirako obutaba na buyigirize bumala. Tubadde tusaba babeere nti bamalirira okuba nti abayizi babongerayo. Ssentebe w'ekitongole ky'ebigezo bino, Dokita Abdul Walusimbi annyonnyodde lwaki baavaayo n'enteekateeka eno ey'okubangula abayizi olw'okusoomoozebwa kwe baayitangamu olw'abantu abaategekanga ebigezo nga tebalina kwe basinziira kyokka nga bawunzika bafunye abayizi ab'ekiboggwe. Twakkiriziganya nti kikulu era ekiseera kituuse okuba nti amasomero ga secondary agakola theology gabe nga galina eddoboozi limu, gabe nga gakola curriculum limu, gabe nga gakola ebibuuzo bye bimu. Wano Ssenkulu w'ettendekero lya IUIU, Ismail Ssimbwa w'asinzidde n'asiima abayizi abakoze obulungi bw'atyo n'ategeeza nti baakukola ekisoboka okuvaayo n'ekibiina kimu okusobola okubangula abayizi obulungi. Oba be nayise mwe muli ne muganda wange Dokita Ibrahim Ssali akulira ettendekero lya University mu Old Kampala. Tubadde twogera, tulina memorandum of understanding gye twasayininga wakati wa IUIU ne university eyo, era mwebaza olw'omulimu gwe yakola okumakinga sure nti memorandum eyo esayiningibwa. Sheikh Idrisa Kasujja akulira Emirates School Nkoowe eryasinze okukola obulungi agamba nti musanyufu okulaba ng'abazadde baliko we batuuse mu kumanyisa abaana eddiini yadde wakyaliwo abatannannyikiza. Ebibuuzo bino bye by'omulundi ogw'ekkumi n'ogumu bukyanga enteekateeka eno ey'okukola ebigezo etandikibwawo. Doreen Nakagiri ne Jackie Nantale, BBS Terefayina, Gambuuze.